Bana Uganda siba sanyifu. Bana Uganda siba sanyifu. Nakamu oluvanyuma lw'okuwulira liranti. Ejeri ya UPDF. Litandise ku program. Ezokulaba nti. Bazimba engudo enunji. Bazimba amalwaliro. N'okutuusa amazi amayonjo ku bantu abawangalira mu North Kivu. Wali mu ggwanga erya Congo. Bana Uganda siba sanyifu nakamu. Oluvanyuma lw'omwogezi wa Operation Suja. Major Peter Mugisha vaina yogera nti esawa zino ejeria UPDF nga bakolera wamu neji area DR forces bali mukulaba nti bazimba engudo enunji bazimba amalwaliro mu bitundu bya North Kivu wali mugwanga erya Congo bana Uganda bavude ne bewunya engeri government ya President Museveni jekolamu ebintu bagamba nti esawa zino wano mugwanga erya Uganda engudo mbi amalwaliro tetuina amalwaliro agaliwo nauga kweyiya eddagala temuli naye mwe muli mukuzimba engudo e Congo muli mukuzimba amalwaliro mugwanga erya Congo kiche mubala mujukira bulungi emabega kwa President Museveni yalabikira ku katambi ngali mukugulawo esomero mugwanga erya Tanzania era amauli egata niko kutambula ngalaga nti esomero President Museveni yagudde mugwanga erya Tanzania yeke nyini yaliteka mu sente okusobola kulaba nti lizimbibwa era yateka mu sente ezisuka mu buumbi butano okulaba nti esomero eryo lizimbibwa era bana Uganda bavaayo ne beewuunya engeri President Museveni gy'akolamu ebintu bye nga bagamba nti ali bize mu ggwanga erya Tanzania ali mu kugulawo amasomero wano mu ggwanga erya Uganda abaana bakyali waka tebana bakuddayo ku masomero n'enteekateeka y'okulaba nti abaana baddayo ku masomero tebana bakugiteekawo yali mu kuzimba amasomero agebeyi mu ggwanga erya Tanzania ne wano mu ggwanga erya Uganda ebyenjigiriza bikyali bubi amasomero gali mu mbeera mbiddala era isonga lwaki bana Uganda bavaayo ne beemulugunya n'esawa zino bana Uganda siba mativu okulira nti ejeri ya UPDF esawa zino bali mu kuzimba engudo mu ggwanga erya Congo bali mu kuzimba amalwaliro mu ggwanga erya Congo nga mu ggwanga erya Uganda embeera nzibu ddala amalwaliro agasinga temuli na ddagala n'amalwaliro agaliwo tegali ku mutindo n'engudo zetu ina mugwanga ili ya Uganda mbidala. So yesonga lwaki bana Uganda bavudeyo. Nibalaga obutali bumativu nga baga manti government ya President Museveni. Elino kuvaye yetereze. So kwa otereze ewaka olioko ogende ewa neighbor. Ewo bichaganyi goli wa neighbor olimu kutereza. Isa wazino bali mkuzimba engudo mugwanga ili ya Congo. Era yesonga lwaki bana Uganda baga manti. Ejeri ya UPDF okugenda mugwanga ili ya Congo. Boba ina chepabala chetutamanyi. Yesonga lwaki bana Uganda baga manti ejeri ya UPDF government ya President Museveni okutwala ejeri ya UPDF mugwanga erya Congo bana Uganda baga manti bo baina ekirala kyebabala wade kitufu bali mukulaba nti baku baba yekira ba ADF naye bachaina ekirala kyebabala feche tutamanyi era yesonga lwaki bavudeyo ne balaga obutali bumativu nga baga manti government ya Mwami Museveni erino kwetereza soko tereze ebichaganye wano mugwanga erya Uganda oliokogende mugwanga erya Congo the buzz yuji kwetu yokulaba ntukutusa ko updates zona gwecho inokola inokumanya nti we kumira kumukutu tovako subscribinga watu nabaku subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kulaba ndiofuna updates zona.